Ate mwatu mu ggwanga erya Uganda mpaawo atalikaaba ate mwatu kyaddaaki ye omuwala amanyiddwa nga Sheila Gashumba ng'ono muwala w'omukulu Frank Gashumba kyaddaaki ate naye mwatu ali ku bunkenke oluvannyuma lw'okuvaayo n'agamba nti waliwo abaagala okumumiza omusu lwa nsonga za politics. Ku Progen Media n'agamba ffe tuba twewaayo okuba nga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda n'egamba nti osooka nga no likinga video ate mwatu ne tuba nti tweyongerayo nsonga ziba z'amawulire naye nga nsooka nentumira ku bantu baffe abali wano e Dubai, Qatar, abali wali e Jordan, abali e Saudi Arabia, Bahrain, Oman ne mbagamba nti mwebali kubanga ate ku mukutu kwe muli. Ate mwatu ensonga zeeyongedde okwata wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti mukulu yavaayo n'agamba nti securinga future yammwe naye ate mwattu buli lukya buli omu ali ku bunkenke. Omukyala ono Sheila Gashumba nga media personality mukyala akola ku NBS TV ate mwattu kyaddaaki yavuddeyo neyekubira enduulu n'agamba nti ate nze siri mu politics naye ennaku entono eziyise ate mwattu wabaddewo abansindikira obubaka obuntiisatiisa nga bayita ku social media zange ate ng'ovudde ku ebyo waliwo ne boda nnya ezatandise okuntambulirako nga mwattu zambadde element nga baliko bonna beekwese. N'agamba simanyi lwaki n'emmotoka yange bagigoberera, n'agamba nze simanyi bintu nga bino, nze siri muntu wa politics naye munyambe ate mwattu temugezaako kubanga ate mwagala okunzita. N'agamba all I do is mind my own business, work hard and enjoy my life. Threatening my life over scandals, I don't know. Osegeera ensonga bwetyo bwekyali ew'omukyalo oyo Sheila Gashumba. Omukyalo oyo yetabitegeera ne yeerabira nti ate muzeeyi we ayina entalo zakwakula sayidi zonna ate mwatu osanga bye bijja oviirako muwala we okubanga bambi afuna obuzibu ng'ate teyandyeteekeddeteekedde bintu ng'ebyo. Naye ffe tulinze tulabe updates ki ezinaava sayidi zeeyo, tulinze tuwulire ku Gashumba ng'ayogera ku nsonga eyo kubanga omwana aba tali mu politics naye ng'ate taata yawakula entalo ate mwattu yayinza omuzaalira leenya. Progen Media likinga commentinga era subscribing.